Ladies and gentlemen, njagalo babuzako mbabuzako ntino mwase mutya era njagalo batolera salamu salamu alaikum amatudhayi wa barakatu mwiranga njagalo bagamba mwena mwena jemulia chisibu chata nse Ramadan Karim, eri baganda wafu basilamu era Ramadan Karim, eri bulimutene na ayewa deo kusibira ku baganda wafu na basilamu era nga muna angetuba agaliza omwezi gwa Ramadan omulungi era omutukufu tuwa galo basa wa mbuno bulio mjori tuwa lakasera kano kwe burula okwe kwe kumakoma okwe yozayoza kwe vivyo nate nukubanga wetu ondia no kumakinga yo path right nesibu ana Allah because ensonga nga bizigena maso mugwanga Uganda zabe kibambuno ibintu nyo bigenda bibawa abantu bafa abantu bayanjura abantu bawasa so gwe aliyo andaba oyagala business ye bro sominge oyagala ibintu bitambule twalo mwezi kuno gwala madhano berenga ate owega takwana fa waislamu oberengo sibalenga nyagala kubuza kuna wala benziki zendala nganda kalobaga mamukama yeba ziwe kansubire muri bulungi omungu mungu ruhanga simwe amulire muta muri muta ebinji nyo yagala ngire babuza kwa just sometimes or ni miezi muzi ni misalenga njagalo shouting out to say how are you doing all my people hope you're doing very fine unakuwairo unakuwa masanyo nyo eri Uganda eri Uganda neri buni muna Uganda na alimu nsio na ogenda kumbu uzarawachi because nero sawa sajia kabaka wa Uganda aivene chuchuma guru nyondo gusi nge didara aweze za emiaka mkaga mumu kaga ejobu tobe ate ngera jija ganyi zibwa wali emengo muru iranga munange tubadeyo nyone kamera za fair ange bimu hairachizwadeo omukuru ono amanyidwa nga saba sajja kabaka Ronald muwenda Mutebi owokubiri avudeyo na asima abantu bano wa manga iranga fitinga kogera kwa basinga betusinga kwa interested in asimi omchara amanyidwa nga Annette Nanduja ona msimi olwa contribution ye eliyo Buganda ato kuita mu nyimba ezigiriza ne nyimba zitwanisenga folk songs oba tradition songs nga akolisa ebivuga ebyafwa ne Buganda okuli engoma okuli adongo engalabi empunyi nankasa ne songa ezikozo nokumeba zokwanga badeo nyo musale mungeri yokutambuza olimi oluganda obaji twanise promotion of local language munsi ezitulinanyewo nensi dadadala ezaba cherupe so mauli egabade manji nyo nokujaganya kwade munji nyo oluvuda osasa jakabaka nayo lekera ate mulubirirwe okulala okula muno agabula abagenyi be okubadde katikiro wa Buganda obaka baka weweru omukulu owekiti wa Charles Tamaiga nokubadde ate Edward John Kastekandi on a VP or Vice President of Uganda. Kugamba ensonga ezo zwade. Nenge njagalo kujaye munaye kubadde ndo zobirabe just njagade kuisa mko kuisa nenga twagalo gamba gusinze ai sawa sajja bene wangala chuchu maguru nyondo woli gwa wendi gwa ali kwata ko ali ba nkutte ku mutima sarongo ogunde gunde. Anango Buganda bunyumira lero banyamba ambalire kanzu nero akubala olensi yako zenso be kanzu yagegeza ngijirese mchalo ange yapade kanzu nenge tano mu studio nenze okuja Lawrence ngate ajiiride chai katuke gamba Lawrence no mino Lawrence kasajja kanyala sikasajja kaganda kunyala nyala ali awo tategereke kachi bayambale bisati sati nenga kuyagala okutegera Lawrence yali genda wasa walo video ya fejetwa itu recordinga ngatuja kanya 50k subscribers era ngatwagalo beba zake so mina je musinze kwanga mu subscribing thank you so very much you give us the love we give you the love so yagala totu walavu genda wansawo wech pesa cha ready subscribinga O subscribing it, osokula munato otuwa omukwano go nape tujja kuwa tukuwa omukwano echara olaba video no likinga like this video always wakagamu kaliko like comment ne share kati singa ku likinga ate obosobo do commenting data ta kusala ate okirala olaba akalango nako tokabuka don't skip the advert esoka zwe ya tokati tuzikwasa kanye but my name is on the king himself amanya nze Kabaka Smith tuwa tukwetera amaulire poko poko olugambo kalebule ne byalange ebyo ebifudde mu gwanga la Uganda soka totole mukatono nyo nenga chenyizo gamba muri yetu kulete demand nyonyo tova okazi ke kuweko just sample we bade mu lubiri ekine unsiza lero munange Lawrence mu lubiri some mafia faruka gata baddeyo some misa kisema kula tabadde ayo basime bakabaka omukwa menyidwa nga Dr. Hilda mano kuvuma okota tabaddeyo abantu na utero okumanya atero okubeerayo oshegere kazibwe kapo tibabaddeyo omanyi lwaki kubanga enebadde scientific birthday celebration oshegede nsonga za COVID.